Yes, wadde omukulembeze w'eggwanga yatadde ekyamazima abantu ssaawa 2 naye bali mu nnyumba munda. Okuggyako amalwaliro genda banti go agegakyakola naye ebifo ebirala ne bw'otunula mu luguudo munda oba luguudo wakati olabira ddala ekyamazima abantu n'emmotoka zennyini tezirina we zirabwako. Naye katugira twetooloola tulabe ebifo byonna webi. Ate bwe tutuuseeko ku Vegas Chillout Ettula ekyamazima wo tusanze nga wo uwaggale era nga kiragira nti bakyakolawo okulaba nga bayoyota ate abantu basobole okubeera nga bajja mu maaso awo. Naye nga bwetutuukidde olunaku lwaleero nga Fik Media tusanze uwaggale tewali wadde n'omuntu. Naye nga bwe tutuukakoko mu bwayise ekyamazima kiraga nti abantu tebajjumbidde lunaku. Tuli mu bwayise wakati naye bw'otunuulira embeera eriwo teraga nti abantu bakkaanyiza n'ekigenda mu maaso. Essaawa zikyali wansi, ssaawa 3 naye ekyamazima n'emmotoka eziyitawo za muswaba nnyo nnyo. Bwe tunulako oluuyi luli zo bodaboda zikyalimu wadde nga babagaana okuba nti bakola naye embeera bwetyo bwekyali. Katulabe tulinda tulabe abantu bayaniriza batya olunaku omukulembeze lwe yataamu okulaba nga buli kimu kiggulwawo mu butongole. Naye ekyamazima oyinza okulowooza tukyali mu biseera bya LDU ebyokugobagana n'abantu. Eno ye Fik Media tweyanza nnyo tweyanzege tukyalawuna ebifo. What is that day? Yes, wadde omukulembeze yatadde ekyamazima abantu bakyamanyidde embeera ey'edda era wenjogerera kakati buli woolaba abantu bakyali bali mu mayumba gaabwe bagaddewo. Yes, abatini mu bo bakyali wabweru. Tuli mu kulawuna okulaba nga kiki ekiriwo oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga okubeera nti yatadde eggwanga. Katugende tulabe ebi Yes, yo Eden tuliko Eden Service Park.